Abaana babiri abattibwa kitaabwe nga bwe twakulaze ku gabuutikidde ku Ssande baziikiddwa. Bino byali ku kyalo Kalitusi ekisangibwa mu luka gwe Rengwe e Ibanda. Abaana bano kuliko ni Musima Eden ne mutowe Ethan Abasabiona. Kitegere kisente kitaabwe Bright kyalikunda yabawa obutwa naye oluvannyuma neyeetuga. Nyaabwe Oliver Balugahale ayogedde byasembayo. Bashemerwa nkambagulire enkiito za Krisimansi bazimwoleka ngutadire bamame atugulire enkiito ate atayebare ati abahesimu bazanage mzi agira ati mwene oluva ekinkwenda kukora ninyenda abaana batubashomese bashome baba bantu b'amaani obu ntoka amanyanyensya bakagira eki batuyamba fainale bataha bansiibura. Eden abadde agenda mu P7 omwaka ogujja ate Ethan ng'agenda mu top class nga bino bikabiza abakungubazi. They look so happy, so energetic, little bolts of happiness. If I were God, I wouldn't have let this happen. They had a bright future, so many goals to achieve. The journey had just started but it was cut short. Children outside have been speaking vernacular. Abe natwara ovunanzibwa bukwiza kungambira ati abaana bagambori onyankore icyo kibenge ntumanyisa. Abakulembeze b'ekitundu basalidde kitaabwe kyalikunda omusango ne basaba abakulembeze babayambengako mu kugonjola ensonga z'amaka. Hari umuntu arya higuru y'amateka wagira enshongo mu kayawe kikirira abebembezi baruha ba government. Nanya ndafite igihozo gwanje akati no murungi ngakekinyini. Reverend Justice Amanya akulembeddemu okusabira emyoyo gy'abagenzi asabye abakungubazi baleme kusalira buli omu omusango. Obu naaba ninyiza naaba ninteekateeka okundaasange oruva naaba nimanya ngu tarikwiza kugamba konka ye balikwikiriza Yesu Kristo akakuhereza oruva. Mu ngeri emu ab'oluganda lwa Owooli Osire Magenda w'emyaka 54 eyafudde oluvannyuma lw'okulaga obubonero w'Ebola omulambo gwe gukwasiddwa ab'enganda. Bino byabadde mu kibangirizi ky'amakolero ennammanve mu kifo awazimbibwa ekkolero erimu era embeera yatadde abatuuze n'abakulembeze mu kitundu ku bunkenke. Tafunye bujjanjabi jjukira abadde akola disiti ku ssente zezo nnyininnyini ze bandisazeeko ne bamutwala mu ddwaliro. Ab'oluganda lw'okuva ettolo bazina essanduuke kyokka ne beemulugunya olw'ab'ebyobulamu naddala ekitongole ekyakwasibwa omulimu ogw'okulwanyisa Ebola obutasukiramu. Ne tujja ne batunyonya batute postmortem the blood test to Mulago wait for 8 hours. But ever since the 8 hours is now coming to 3 days, the man is still lying on the Mabat building house. We call it a store at the site. Chibachirumanyo, chibachavu suavu nyo. Era waveyo, abaliye, abali waguru. Nevaza nyo, omusajja, chairman, wachitundo chino. Tuwade no wera likilivu, atina kati we are not yet safe. Kuwanga disa, tutezina wakwale chi, tutezina wakomo. Netu wabiyo, nga tulemiridwa. Okuuma omufu okuva ku Saturday ennaku ssatu. Timothy Musahabe ne Adriane kabale bakusakidde gulino.